Ekimu ku bintu ebikolebwa ennyo mu bifo eby'enzigotta kwe kwenywera omwenge. Wano Namuwongo zibadde ssaawa 9 naye nga mbirawo eby'omwenge abanywi batuuse dda. Kati nze sirina ensobi wenkola. Nja wano nenywa amalwa gange nenda ya waka gange. Nange ndi mukozi ya mwenge. Waliwo ono alabisenga tamidde kyokka bw'abuuziddwa ku bigambo by'okwekuuma singa afunye gwaganza agamba nti ayita n'obupiira ekintu munne kyawakanyiza. Nakondo naona basawo nawaraji. Sibula kwerabira. Nande madamu obagenda wakava kati nga nsawo ino. Nande igwe madamu agenda wali eri nze nakondo mwange. Mujja tuke olaba akugame wano njina mugenda tuke lya gamme neda nze sisobola kikozesa. Ate omu wakulaba ne munne ng'omwagala abayagala naye atagenda atuukirize ekyekintu kyekimu kati weesanga bonna bonna bw'oba olina omutima omutono weesanga bonna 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 obase bw'oba olina obulwadde. Alipoota efulumiziddwa Uganda Youth Development Link olwaleero eraze nti omwenge gukoze kinene okutambuza obulwadde bwa mukenenya mu bavubuka. Ku bavubuka 10,134 abaabuuzibwa ebitundu 5/10 ku bo omwenge gwali gubasenzesenze okufunako bwe baganza. Bwe baabuuzibwa oba nga baali bakozesa akapiira ebitundu 5/6/10 ku bo bagamba nti nedda. Obulamu bwabwe si bulungi kubanga basinga basula mu mizigo gumu nga bangi ate abala bali homeless kubanga abamu betwabuuza 2/2 ebitundu 2/2 baali tebalinawe basula. Kati kitegeeza nti obulamu tebweyagaza nnyo mu kibuga ky'ovula nti ebintu ebyokwegadanga, ebintu obuteekuuma, ebyokunywa omwenge, tebalina mirimu, ebintu ebyo babikoze eki? Babijjumbira. Okunoonyereza kuno kwali kugendereddwamu okutegeera engeri gye basobola okugonjoolamu ebizibu ebisinga okunyigiriza abavubuka mu bifo eby'enzigotta. Irene Namyalo, NTV.